Omusipi bugenda kutwalibwa ekyo kibenga kimanyiddwa era ne zirira kimanyi naye akimanyi ate n'ekyokubiri eno si amakya ekyagamba zenga akubagana kwamakya eno si amakya eno professional business nze mugambye kyemugambye nzize kuba size kwemoola ngenda kumukuba era omusipi ngenda kugutwala ale tobeerewo ekyekirungi omukolo ogera ttandika mangu saawa emu fight esooka egera kuba etandika tukiggale nze okweteekateeka neteeseteese bulungi fight zonna zona zenze nzannya zonna mbadde muziraba nga zonna byenkola mubiraba buli abadde ajja nga mukuba okitegeera simanyi kyakugamba naye gwe ekyobumanya tuba beetegefu eri ekijja kyonna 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 ekijja tuba beetegefu kyova olaba omwana oli afunikidde agamba yeffe bali abaana abakuba everybody tukuba buli ekijja kyobumanya wano tusumulwa busumuluzi naye nga ffe tuba beetegefu eri kyonna kyonna kyebatuleetera asimukanga kangambadde mubulira mazima kyova olaba nnyimuse ne mutunula mu maaso mugamba asobole ofuna asobole okutegeera kyemumayemu kiba kirungi nnyo nosanga musajja muno n'omuyimirira mu maaso n'omubuulira ngaomutunudde mu maaso amanya ati oli serious ya manya nakimugambe nga kiva ku loki ade tulinde obwekya gutambule tugenda kuba kikolebwa omusipe tugenda kugujjayo tugenda muwa ebikonde byasaana olunaku olw'enkya nga mukimanyi nze nabagamba opponent gwe nsinga okutyali omu weit nawe mbanga amaze okukola weit nga bajja provins aba UPBC ebisigadde omusajja yeetaaga just kuba najjo yamaanyi waba talinajjo yamaanyi kyenyinza omugamba ayinza obuta standing arounds 8 ze yasabye nga bwe nawe mbadde mbagamba oba talinajjo yamaanyi tosala standing arounds zonna nozimala kuba kati tuli waka amaanyi mangi abawagizi bangi okusingako betubadde nabo kuba mukimanyi home is the best east or west so kati tuli waka wennyini amaanyi gavira ddalawa ku nsibuko waka so kati omusajja avudde olugendo oluwanvu simanyi oba yeetegeseesese kyagenda otomera waba agudde kabenje agudde mu katrela leero ekusanjaga neekumalawo omutwe mulamba n'obwongo notasigaza simanyi bagenda muzayo banamuzayo ng'akyawera bulungi nga bwaze abapasita basabe amasaala abaagi bamusaalire edduwa simanyi oba waliwo alina kakontrakiti wanaakookumpi ak'eddwaliro kuba ayinza okuddayo nga taweera bulungi kyenyinza omugamba engeri gyazze nti azze waka waffe ku entebe road ate ng'ebikonde we bisibuka we babitikkula ku nnyonyi bisibira wano mu zana ne byetoloolera wano ebisigadde nitubigabirako mu ggwanga endala mu bitundu ebirala ebya uganda so omusajja asubire fight ey'amaanyi kuba kati azze ku front line afesinze abasajja abasinga okuba ab'amaanyi mu uganda era abamu ku basajja abasinga okumanya ebikonde mu uganda among the few people abamanya ebikonde mu uganda nze omuku bo so asubire fight nga y'amaanyi ate bannayuganda basubire fight nga nnungi kuba neeteseesa ebbanga erimala mbadde facilitated bulungi okuva eri management yange basponsa bange bafacilitatinze bulungi okuba nga ndeeta obuwanguzi olunaku olw'enkya so kyenyinza obasuubiza nyinza obasinyumirisizayo rounds nga bbiri then round eyokusatu ne muwarisiti ye nga we yagikimye kyemanyi aze ku pedde ye kyemba mumugamba aze kuwa good pedde ye waba pedde egenda okubeeramu ne knockout so you know needs a strong you to survive the 8 rounds first of all I thank god because I'm good as I told you before uganda is my second home so I feel like I'm at home even you brother you are my fan also so that's not the issue for me but the issue is my contract committed me to make sure I am not more than 69 kilograms but I'm surprised to see my opponent got 71 this doesn't matter for me because I'm a fighter I'm here to fight but I'm just asking you for the Uganda commission to make sure they take an action on this 64.2 it's just words bro that's once we are in the ring we wear gum sheet which cannot talk when more just hands only can talk so here his hands his words doesn't affect me in anymore but hands can talk in the ring no it's not disadvantage but
why don't we stay in our contract? Do you know what I'm talking? Abagizwange mwana mwana chemba subiza olunako rancha wanene ezana ku Chuchu's Auto Spa. Nti mujye mulabe nanzirya gulawo omwaka ogugwe. Bulijjo nebuza kikyenda guzawo omwaka. Naye eno fight atewe jide kitegeza mbanzi gulawo omwaka. Imbera nino kakasa nti nebyo omwaka mukadde tubire se mabega ate tuyingidde omwaka mpya. Elen olunako rancha mujye mulabe nanzirya omulale nnyo. Ebbanga lya mazenga tazanya nanzirya badde akola training nanzirya badde perfecting mistakes ze. So encha mujye mulabe nanzirya omuwanguzi. Buli fight ajana chiche na yenze imanye chintu chimu. Etsokera dala siku bw'abantu bakulu ate siku bw'abaana bato kati ono mwana muto. Siku bwa mwana muto omuntu enda gwe singa obuwanvu aba mwana muto kuonze. Kati ekitegeeza olunaku orenca nze sifudde wa Mutanzania bamu na Kenya. Kasitoimira masongo ina amabeere n'oba batogayina. Nze ndi nkukuba era nkukubirawo. Ekintu kya nyinza okugamba na ebbanga lye mmaze nga sizannya nti mbadde emisingo kw'abawagizi bange okundabako mu nsonda nnyo kuba omuntu akakasa nti no obadde okola training amala kulaba Congo so segenda mu nsonda nnyo so onako rancha tugenda kuddamu tudansinge ku beats tudansinge ku lights za ring era nga mbasubiza buwanguzi bwokkabokka. Tania, nimejiandaa vizuri, nimekuja kupigana na kazi yangu ni kupigana, kwa hiyo nimejiandaa vizuri. Maneno ya mtu kwamba atakulaza raundi ya kwanza ni kitu cha kawaida kwa mchezaji, lakini alivyojiandaa yeye na mimi nimejiandaa pia. Kwa hiyo ategemee mchezo mzuri kutoka kwangu. Asitegemeke hiyo kama anavyofikiria yeye. Ategemee mchezo mzuri kutoka kwangu. Yaani swala la urefu na ufupi lingekuwa lipo kwenye ngumi, basi wafupi wasingecheza ngumi. Ngumi haiangalii urefu wala ufupi. Kwa hiyo yeye aje vyovyote vile, awe mrefu kama ngongoti aweje, lakini kupigwa atapigwa tu. Washabiki wote ambao wanamkubali Lulu kutoka Kampala waje huko mimi kwa wingi. Nimekuja kwa ajili ya kazi, sikuja kutembea. Sister 2. Echo mukiso mulunji era guita wanonga kuvo gukola. Guita wano ku Ndebe Road. Kati wagu bakide wano kala subira ntuya solo guja ona kuongera ye Kampala. Na kusisa ne Kampala. Kati ndabanga ali mu biroto omusipe gusigala wano ku Ndebe Road. Ona ku Orenja. Namulaba kwa minundi mingi nnyo. Musajja ali solid nnyo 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 nnyo. Ye musajja gota malaga very moja ku bino byekuba abantu kewo ntyo jana mu bakewo. Wa kusoma nnyo nyera mu manyi nnyo mu manyi nnyo mwetegereza nnyo nwana nnyo sangobi nda zulinga tugama to musubiza ke olna ke tewali nze ku munjogere yange sisubiza muntu keo kewe jabuzi ba kewe bangala ke panch tewali obaji kula ndi wano bakuba muntu naje na bugira kewo naye katona waya ba na ba kirese bwe kijjo kubera ala musubiza simusubiza ku subira nda namala ko lengo confirming yabo omusipi tugenda kuguwa ngule omusipi gwaffe wano ngabo era ngabo manyi title fight tebasola kuwa muntu mwangu title fight bakuwa muntu oyo gwe muli mulanka zeze mu waguru kitegeza toyo nakumunyo makubanga naye bali na bakubye kibala bakugambye omusajja simwa si wa kusagira ko mukambwe mu gabo abakirowoza nti tibakuwadde bubi muntu gwakuwangula musajja mugumu nnyo naye nga ate musuubiza nti naaba mugumu okufuuka champion oyina kuba champion. Okweteekateeka si kwa leero. Okweteekateeka neeteekateeka dda ng'era nnoonya butya bwe nfuna omukisa oguzannya title munnange lwakubeera ndi mu mazina ganchima nabadde nkyali nga batuyita tuvuganye emikira gye nasanze Conrad. Conrad muzanyi mulungi naye obulungi bwe nina bojja oncha kubera title njetaga neyanziza echo nibwe ntakuba buso gabale kuirembu ayibwe nga bajidi nti bwe jja mu kibiro kuyiga era na nsoro buti bwe kiri nti bantu mye kuntebero dindi dengbona ikoberi lyeno eri bayire ridemye ndino liyigayo nga bwe ndi mbwa nkambwe ndi yigeyo nditoleyo munsiko nditwalire chabazinga mukobe nti oluwululu no badada balagulire ku empewo da chabazinga era ndi mugumu mwekyo ona kulwaido tujata oshe nunji tida basubiza KO wabula mbasubiza nti omusipi gwentwala bana banga denga temunda ba miguwa naye nkumi onga ndi four driver nga skemba bigane maso kuno nze bakudamu baka kasaba na Uganda bonna ghetto coach akumi mu miguwa era pita bana ba ghetto bonna bajo na kulwencha ku Chuchu's Auto Spa balabe mode ntambe chichali nawo ngenda kudda mumba kubenga na bakubedda baganda bange mwenabali abagamba modenta mbi akomyo mu miguwa ngenda kubala bisapetwa bisabula bisabaganda bange.
banji mugendo subira banji mugendo kwabe nchaba gendo kubera ano guladieta obaka agenda bubawa kwanga taliwo yagenza afime mu ali America no wakabona agenda busindika obuita abantu bona baje okwabona fight ya funa ku rwencha kozi musi wa rusimbi the monster erona ku rwencha nkola bagizi bange mwe namwe naye muri Uganda yonna nabana ababa sodo kuva bweru wa Uganda anti encha engudo zinazigena bansi be tuzolekeza ku ntebero dizana wano kuchuchu auto spa ngenda banfa fagana no musajja go baita falu kuuliza okuve jinja naye musubire buwanguzi bokaboka kuba monster webera ona musubire okunyo musayi kuba tuba tugenda kuyiga tulatemba from Sparks Boxing Academy inspired brands outer nabuna kutumazo pima Eranga ni bade muwete unakurencha muliro go cowboy. Ono yarinye ya maje tebamugambye. Encha musubire abagize bange bona bona mbayita boy. Defeat encha musubire kirala nimu. I'm the best za singa. Yo amanya ne doboj ali milembe South Sport de Mejaya under Spider Box Nation. As you know our motto egamba to beat everybody. So unakurencha nko wola abantu mwena muje. Mwagire bikonde bya meza yangaye mu bimanyi tukubabizungu ono epashiko lukwagawe deluli yadduka lero wali tupimya buli kimu kiwedde era encha mu je round ziri mukago nongena boli abuli teri muzikiza kikonde ku kikonde kupepeta buli wamu as you know we beat everybody Spider Box.